munnaekibiira kya fdc atemotyamotya munnamajje eyaganyukakano dr ciza besig avuddemu omwasi ku nvumbe ezitandise okuteekebwa ku banene mu gavumenti nagamba nti zongera okuwewula abantu be baziteekako n'okulaga nti gavumenti yalemererwa dda omulimu gwayo bukya bungereza eteeka envumbo ku banene mu gavumenti okulina esupiika wa parliamenti anitanitamong ate n'ewulirwayo olwavuvuumo nti namawanga g'ekyondo kya buwalabu nago galiko be gaataddeko nati muna fdc ritadkana dr kizabesg abadditannasinya ku nsonga eno okutuusa olwalero lwategezezza nti kino kikolera oludda oluvuganya gavumenti n'embeera y'obubbi bwesente z'eggwanga libaddoboozi kkulu nnyo kubanga okusooka libalyongera okugumiza ensonga y'okubanga bukulembeze mu ggwanga bulemeddwa omulimu gwabwo abeebweru bwe bwogerera kiba kitegeeza nti mmwe abandi badde bakola ku nsonga ezo byabalema besija agamba nti envumbo zino zirina kuza okusaba nankyukakyuka beekembe ng'obudde tebunnabaddugalira kubanga zimalawo okubuusabuusa nti gavumenti eremereddwa okugamba ku bagikolera okununulibwa kw'eggwanga tekulikolebwa beebweru ffe abali wano ffe tulina okununula eggwanga naye bwe baba nga bawagira abawambi eggwanga lyaffe wano kirwisa okwenunula kwe twandibadde twenunula nolwekyo bwe batandika okukitegeera oboolyawo n'obuyambi bwe bafuna kuva mw abw abeebweru bukendedde kijja kutwanguyiza omulimu okununula ensi yaffe ebibiina byeby'obufuzi omusanvu ebijja ebyewandiisizza okuvuganya mu kall 226 amagezi beesigye abeewaddi gaakukyusa bwanga bibuuze ku kukolera awamu baleete enkyukakyuka kuba uganda kye yeetaaga kati olutalo lwe tulina okuluwana telujja kuluwanibwa mu bibiina lujja kulwanirwa awamu oba oli munnakibiina oba toli munakibiina ng'ebyo ebiina eby'enjawulo biri muk etalo ak'okuwandiisa bammemba n'okwetegekera akallka2rbk6ag fdc ye katonga ekyalindiridde kumaliriza kwebuuza ku bannakibiina ku kiddako olwerangirire obanga batandikawo ekibiina ekipya oba nidda joseph nnamakumbi motowoy nbs amasengejge